So Museveni, embeera etabukidde ddala n'okukakasa nti n'ennyonyi mwatugulira bikadde, Uganda terina nnyonyi. Okitegeera? Kati bulijjo mubadde nga mwesudi yaki okutulaga nti kati ne Uganda temulina nnyonyi, spare taliiyo. Akkiriza, akkiriza, temulina na nnyonyi. Nabagamba, Munnayuganda, ekintu kiri kimu: the harder we push, tugenda kujjako Museveni ono. Okitegeera? Muhoozi Kainerugaba ye yeetaagibwa mu Amerika essaawa yonna. Nabagaye bagenda mubakubira jeeke nga kiva ku kikutunda njaga na kusupplyinga bayeekera byakulwanyisa ebyettabbu mu ggwanga lya Sudan. Mu ggwanga lya Sudan, African Union emaliriza enteekateeka zonna amagye ga Uganda gafulume South Sudan. Nkiddamu, bakomawo waka. Naye njagala mujjukire, abaana abo bakomawo ewaka, link zo tugenda zeesonyiwa, kubanga link kati zikwatisa videos zange zo, ojja genda okisearchingeko busearchinzi. Kati link sigenda kuddamu kuzibawa, wabula kasita information mubanga mugifunye, ebya link tusooke tubyesonyiwe, tusavinga akawunti eno. Okitegeera? UPDF ekomawo waka eri e South Sudan yonna, negaali ge yawa Salva Kiir nti gamukuume, kati tebakyagaagalayo gonna. Okitegeera? Tebakyagaagalayo yonna. Amagye ga UPDF gonna nagabadde gakuuma Salva Kiir galina okudda e Uganda. Naye Munnayuganda, kyolina okumanya kiri ki? Museveni's fear be baana bano abali ebweru okukomawo, be baana abali ebweru okukomawo mu ggwanga Uganda, kubanga ekisooka yalya ssente zaabwe, talina ssente ze yabawa. Bali abali mu AMISOM mission, jjukira AMISOM mission yamuggwako, bagiwaki? Bagikwasa ggwanga lya Kenya. Okitegeera? Kati aba AMISOM mission bakugaba babanja emyezi 10 n'emeka? 14. Tebalaba ku ssente. Okitegeera? Kyeyakola, abamu yabakuba zibbomu n'abatta ng'alimbalima nti zabadde attack zaani? Za Al Shabab. Okitegeera ekintu ekyo? Kati bano bava Sudan, bajja Uganda. Naye nakugamba, teekeza bano abasajja. Jjukira omwami oyo atambulira mu kuuma kamberenge. Kati ekimutiisa ekirala okukomawo abaana bano si kya ssente. Omuzungu ye muntu akuba tabbiri, omuzungu akuba tabbiri. Abaana abo ne bajja nga bakulawundi nga bajjidde ku mission. Kati jjukira, balina obusungu bwa ssente, balina obusungu bw'okubatulugunya ebyekisiru nga tabayamba. Kati bakomawo Uganda, mugenda kulaba tabbu. Nakugamba ebyali mu kubasiriwaza, bw'awandiisa magye, atraininga abalimba. Wetulaga teri byamagye, tebiriiyo. Tukugina kuba muntu kalulu ke ne tumukalakata akalulu, watukwatako wakabba, tusituka watukwatako. United Nations Charter eyo temugyerabira. Always njagala okiteeke mu mutwe tiwe tusituka Museveni watukwatirako. Waliyo abagenda okujja wano, mugenda kubalabako nga banonye Katungi ne Muhoozi, mugenda kubalabako. Anyway, muyinza obutabalaba ne mujja kiwulya nti bazze mu Uganda, era Muhoozi ne Katungi batwaliddwa. Just watch the space, just watch the space. Nabagamba, oyo abatiisatiisa oyo, luno olutalo lunene, Munauganda, luno olutalo lunene, luno olutalo. America, bacapitalist, Bungereza beetaaga kukomawo Africa yonna, bagyetaaga ku luno. Si byaluli nti babadde batwala Great Lakes region, simanyi bino Commonwealth states, si bye balimu. Ku luno beetaaga Africa yonna yonna. Nina kugamba, turning point ya Africa ziri ensi bbiri. Ensi esooka bagiyita Democratic Republic of Congo, ensi eyokubiri ye Uganda, ye Uganda. Era ne mu ndagaano ezaali zakolebwa, zi Anglo German agreement zonna zonna ezaali zikoleddwa mu kusooka, waaliwo reserve nga balina okureservinga Congo Basin eyo, nga balina ogireservinga, teri alina kugitwala. Naye olugezigezi lwa Museveni oyo n'Abarasha babadde bagala bagitwale mu lugezigezi, kati bagibaggyeko. Njagala jjukire kino ekyafaayo kyalinawo ku Zanzibar. Zanzibar eyo yasooka ne reservingibwa, yareservingibwa. Okitegeera? Naye olugezigezi lwa Germany okwagala okutwala Zanzibar, bajja ne bagijjako ne bagitwala. Then olugezigezi lwa Germany okutwala Uganda, bajja ne bagijjako ne bagitwala, netufuna Anglo German agreement of 1880. Okategedde? Okategedde akantu ako? So Munnauganda, temutiitiira na Museveni. Okitegeere? Temutiitiira na Museveni. Nabagambye, tugenda mu protest vote, ate protest vote bwe tugenda, alina okukkiriza, alina okukkiriza. Bagenda mubanyigira, bagenda kunyiga Museveni zino policy economically, bagenda munyiga politically mu policies, bagenda kumunyiga mu militarily waba ayagala military. Bano bonna bakirina buli kimu. Era mujjukira video gye nabazanyirawo neyamasadi Boris, yabagamba fe necessary tools tuzirina, tuzirina. Balina necessary tools eziforcinga Museveni okugenda mu kalulu akali free and fair, bazirina, kubanga akalulu kano nabagamba kaba capitalist, kaba capitalist, kagwa mu kintu kibayita capitalism policy. Wekagwa si Museveni oyo, wabula ye Museveni abadde nga akacyangacanga ng'akozesa bakyalibe abo bakiza Besigye abo abo. Okitegeera? Bakyalibe nga bagira. Era ebibuuzo ebitambula neno ku baprofesa b'okunasa bakugamba mbu kaakati lwaki luli bibadde tebikola? Luli bibadde tebikola olw'ensonga opposition ebadde yiye. Luli bibadde tebikola olw'ensonga abadde takwatanga ku interest z'abazungu, abadde n'atandika okuzitwala awo awo katono nga tetunnajjaawo, naye ng'akikola ku kimugunyu. Kati we tumunyize ne tumunyiga, n'alagira ddala nti bulijjo mbikola, ng'ayingira naamu ne BRICS. Yes, kaakati nabo bamugamba nti ba bulijjo obadde obikola, kaakati twagala tukulage nti yefe abakolaki, ffe tufuga. Munnayuganda, tugenda mu protest vote, tebaddamu kusiriwaza bino. Ddamulya byagenda azungazunga, simanyi teargas, teargas ali eyo, temukyalaba ku teargas. Bagezaako mutukuba, mwabiraba nga buli president yagenda bayita teargas. Only that we were smart, we outsmarted them. Ntulaga nti ffe munange si bye tuliko bye muliko. Oba mwagala kuba teargas, bwe mukuba abantu batuuka ekiseera ne baswala ne babagamba, oyo teargas gwe mukuba abantu oyo ajja baleetera obuzibu, ajja baleetera obuzibu. Kati Ddamuli ajja yeekazaawuza, bannange temulaba teargas ye. Kati twemenya ki? Kankabazanyire. Gaasi mu kibuga Kampala kati guno omwaka gwakuna. Si lwakuba nti poliisi ekyalina teargas, tumulina, naye teargas yavanga mu mmwe nga waliwo ababakozesa ne muteekawo embeera ya Giri myaka 4 gyayogedde, si wekiri? Si gye twakamala wano mu revolution eyo ng'etandise 2021 up to now? Yes. Lwaki nti kati baadiiringa nabo? Munnange, tumanyi kye twagala, tumanyi kye tulimu. Okitegera, tuli mu kintu kye bayita civil revolution, tetwetaaga magye gonna. Essaawa yonna abadde nga akuba teargas, naye twabalemesa. Kati yeefuulafuula mbabadde tebamukuba olw'ensonga simanyi abantu tebeekalakaasa. Tujja Ddamulira ebyogera obigamba abo abo ate mwabasasudde okubeera awo, naye ffe abatasasulwa, ababi abeetaaga eggwanga lyaffe, tujja. Mwe mutegeke teargas wammwe, infact mutegeke n'amasasi, mutegeke n'emmundu, mutegeke bitanka, mutegeke n'emiigi, mubitegeke, ffe tujja na bipande. Mube mu ebyo bye bali kati ali mu kusiriwaza, simanyi waliwo ababakozesa. Ekintu ekireeta teargas mu ggwanga mukimanyi, okitegera? Kubba kalulu, kubba kalulu. Ku luno don't dare mulabo bawanaabawo teargas. Twagala tugende mu kabaluti ako, tubakuba akalulu mukalangirire nga wekali, olabo banaabaayo okwekalakaasa. Naye tukobakakasa kino, tubakakasa kino, senga muzanyira mu kalulu ku luno kekatununulaako. Munnayuganda, bakulaze nti tewali kye baali bakoledde eggwanga. N'ennyonyi bulijjo kwe beebuzaabuliza, bakulaze nti baagula bikadde, kikampani kyaggalawo nadda. Eyo Uganda mwe muli. Enguudo zonna zonna matonga, okitegeera? Matonga emyaka aga 40, naye akusaba emyaka 5 mbw abatereereze. Tuli basiru ddala? Ffe tutegeera. So munnayuganda, nkugamba ki? Twetegekere protest vote. Nakugambye, temutya kufa, teri kufa mu kalulu ako, teri. Yabikola byonna byonna ne tubikwata ne tubidocumentinga bulungi. We twamala okubidocumentinga ne tubitwala gye tulina okubitwala, ewa ba policy makers. Kati ba policy makers bamugamba twagala Katungi mu ICC, omusango gyeguli. Yes, kati bamugamba twagala Katungi, naye guys, si Katungi, twagala Muhoozi gwe baagala. Okitegeera ekintu ekyo? Nakugambye ebyali nti byotusooke tubyesonyiwe, baagala Muhoozi, not Katungi. Kakati we tunaamaliriza, tugenda ku luguudo, tukwata kipande. Tokwata ejjambiya, tokwata embazzi, tokwata effumu, tokwata akasaale, okwata kipande, osituka na kipande. Then ye yalina emundu ne teargas oyo gwe yeewanyisa. Mugenda kakasaako eno poliisi weekola. Okitegeera ekintu ekyo? So Museveni yalabika anafuye. Kakati ate wa poliisi ali mu kuyigiriza, ali mu kwegayirira abantu mutebeeka. Anyway, nyongera okujjukiza Ddamulira naye ekirala kye mutabba temwerabira, tugenda kugaba kadi vetting, tugyongeddeyo, tugyongeddeyo. Akati aba DF, PFF, abasindika bambega bamwe bazahara Luyulika, mukyalina stress nene ye ekyabaluma, kubanga kati ffe tubyongeddeyo. Ate simu abagenda otulagira tugabe kaadi, aa simu abagenda okutulagira we tunayagalira we tugenda ozigabira kaadi. Nabagamba, infact njagala tugabe kaadi eyo ngebulayo ennaku ezi 2, bagende banominatinga bano bonna bonna abagenda be tugenda okugabira kaadi zaffe, basasulire sente zaabwe. Buli omu bamuwa fayiro ye nga bamuwa neki ne risiiti ya banka, agenda wali kwewandiisa, agenda wali kwewandiisa. Ezo ensolima zaabwe tuzimanyi, tuzimanyi. Mujja kiwulira, okitegeera? Mujja kiwulira. Ate muveetinga abantu mwe ebyebibiina ebirala. Mwe PFF batandise okweyogeza, tugenda kuwagira ebibiina ebirala ku bifo ebimu. Ffe tetugenda kwegatta namwe, tugenda kusimbawo buli kifo. Teri kibiina kye tugenda kuwagira. Ife tuwagira NUP, akabonero manvuuli. Tugenda kusimbawo ku buli kifo, teri kifo kye tugenda kubalekera, tekiriiyo. Buli kifo kyonna kyonna tugenda kiteekamu candidate. Akabonero akaffe kali aka manvuuli. Teri ebya kolokolo, simanyi kolokolo yeegase n'omuti neyegatta n'umbrella, teri ebyo. Ffe tujjanga ffe, okitegeera? Byabakama yongeza ku bagundi, kuba kati ballot erika ogenda kuyingira. Ndowooza kati ba presidential candidate bibiri, nonsense. N'otunuulira abantu bonna bonna ng'ebintu byonna byonna byebadde bakola bya kitumbaavu byennyininyini. Naye munnayuganda, nyongera okujjukiza, tugenda mu protest vote. Protest vote, bannanyini policies webegattira ne bannansi ne mukola ekituufu ne mugjawo ekizibu. Ekizibu yaani? Museveni. Museveni asigaza emyezi egi 5, tegikyawera, kati gisigadde 4. January Uganda enyonyi zikomawo e Uganda nga tukomye okutereeza nsi yaffe. Respect for God and my country Uganda. Oli ku Yugi Update TV kw'osinza oba ng'otuwuliriza. Webale nnyo kwekuumira ku maanyi go gano. Nga tonatweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otweyagako. Sigenda kuba nga nyongerezaako nnyo kiri awo wabula osobola okujja mu comment section okusinziira ku ndowooza n'okumulamwa ogugenda mu maaso. Mbaagala nnyo mweraba.